kiggwa kino wezaweredde essaawa bbiri ez'enkya abantu baabadde tebannalaga kabonero konna nti banajja mu bungi nga bwe gubadde okusinza we kutandikidde ekiggwa kibadde kikubyeko abantu bangi n'abavudde mu kiggwa ky'abakatuliki bayiseeko wano okwesenera ku mazzi gano agagambibwa okubeera ag'omukisa era nga gabadde ga kusimbira nnyiriri omubuulizi omukulu abadde omulabirizi w'obulabirizi bw'e talibo mu ggwanga lya Nigeria omusumba Timothy Yahaya wansi w'omulamwa ogugamba nti okubeera omwesigwa mu bujulizi okutuuka ku nkomerero ono abadde ayogeza amaanyi n'obuvumu alabudde bannabyabufuzi abavumirira bannaddiini olw'okuvaayo kubuulira enjiri ey'amazima bo gye baba balowooza nti eremesa ebigendererwa byabwe mu by'obufuzi ayambalidde bannaddiini mu Africa abeefuula ababuulira enjiri entuufu so nga balimba bantu okubaako bye beenoonyeza obulabe obwa sitaani n'obutali bwa katonda obungi nga newankubadde abantu bambadde ekoola zino oba engolo roll out people who are undertakers or cemeteries out of the seminaries and their effort is to kill the gospel today. Yahaya asabye bannayuganda okwongera okuzimba amakanisa gasukke kugaliwo okwanguyizaako abantu okusemberera Katonda ko n'abo abasabira ewala okuwona akagendo eyaliko omulamuzi omukulu James Ogola asabye kanisa okubeerako enkyukakyuka ez'omuggundu zeekola buli mwaka mu kiggwa kino. Here at historic Namugongo, design and construct a shrine worthy of a fitting memorial to the mighty martyrs of the Church of Uganda. Abagenyi abalala ababaddeyo kubaddeko Ssaabaminisita Mama Mbabazi ne gwe yaddira mu bigere Apollo Nsibambi. Amama Mbabazi ategeezezza nga gavumenti bw'eteeyambisa bannaddiini kukola byeyagala wabula yawa bannayuganda eddembe nga balyolesesa nga balyolesa okuyita mu demokulasiya. Weebale nnyo omutaayi wano we tuli ku kiggwa ky'abajulizi eky'Abakristaayo okusoma bwe kutyo bwe kugenze era ng'abasumba babadde babuulira ku bintu eby'enjawulo ebikwatagana ku bajulizi nga naffe baagala obulamu bwaffe tubutambulize mu mbeera nga bo gye beeyisangamu osanga enseeno lw'enaasobola okukyuka. Tujja kuba twongera okutuusaako ebiri waneeno ku kiggwa ky'abajulizi naye nga kati abantu bagenda kusanyusibwamu mu ngeri ezitali zimu okubayimbiramu n'okubazannyira emizannyo. Kati kankuzeeko ewa munnange Anne Wisdom Kiyonga ate naye akubuulira ebintu nga bwe bitambula erudda awo waali.